mwebale kutugoberera nze wa Soma Manuel nsubira mwe mulungi nyina Calvin Kanya president ajana tupulira mu kusonga bezitambula ensonga zino tuzogerako atagambye ko abatanziza musango ne wetereza amuko Calvin nkwaniriza nyo eso oli otya ndi bulungi mwebale kubera yo ngeza ko mpola mpola okay ensonga eriwo njagala tu omwana wono Brisha olinga ali amulagula mwana wa mugamba nti bamukozesa no gamba bagenda musula njagala okubira mu kutochi okuva itwa sibo kubitya ngo omwogera ko nti ajo mwana omulimu na responding njagala weyinge Brisha kachi byakomerawo nga bwe yali nga ave bulaya TikTok na biki bwali Tuina obuzibu bumu. Agenzo baze wansi. Tuina obuzibu bumu. Beba na Uganda bagenze bweru. Okay. Ne bafuna following ku TikTok. Ne social media platforms ezenja uru. Kufuna. Okuba meza amalala. Ne balowooza nti bayimbi nga tebali. Okay. Bani. Ate njagala n'okulabula. Gwe wenna bw'oba oyiseemu. N'okola bivideo n'odda maloboozi gabala n'ozinaazina. Ku TikTok n'ofuna likes ennyingi ne following ennene. Okay. Tolowooza nti oli muyimbi. Baba baki. Wandi tomera malala ku kyotali. Okitegeera. Kubanga mwe wenna bagamba nti Brisha Cash muyimbi, si muyimbi. Omuntu alina ne video enamba lemerako. Yeka ya girina. Ungakosa nti ayi. Ati one, ekyo kyalimu eky'obuyimbi. Alowooza nti olw'okuba nti nafuna following ku Facebook. Olw'okudda mu nnyimba z'abayimbi n'okuzina zina bu video nange nfuuka muyimbi. Nedda nyabo. Abayimbi wano tuba manyi ne bwoba tolina following era oliyo manya nti muyimbi okitegeera bulungi naye abaana bano bagenze kubanga n'abalala bagenda kuvaayo abalinga Brisha Cash bafiirwe opportunities ez'enjawulo olw'okweteeka mu kye batali where did this girl mess up yamesingira wa kulowooza nti sita bwaba yatuuka wano Uganda dano okukakkano kubeera omukakkamu. Ate nga ali akwaddako abalenzi abo bali bagamba nti bamupromotinga. Anti bapromotinga fake talent. Anti kye nkubuulira. Fo mwana twandimutuuziza ne tumubuulira ekituufu. Wamugamba ajomuwa omulimu gwa bwe ndi bwoba toyagala kuddayo bweru jangu nkole ki? Nkukuwe. Nkuwe omulimu okole. Ne toyinza kugamba nti oli muyimbi. Ng'osiika chipsi ku luguudo. Toyinza genda bweru n'okola myaka ena. N'odda wano kukola bizinensi ya 10 yoitotoferia. Oyagala gamba to mwana okusika chips yali ate bamusasula sente. Ati anti chengu gamba chechino. Ne bwobanga te bakusasula sente gamba ndi yali abanje emyezi emeka. Musambu. Kamusambu yakole myaka emeka. Ena. Kali batale te bamusasula emyezi mu emyaka emirala jiru. Simanje jiri. Nkuba cheyo ngoli bweru. Zo manja bagambako. Bwotava ku cheyo kujja wano kusika chips. Ocho. Nze bwentegera butegeezi nti oli nkuba cheyo nentegera mudala go weguli. Nja kujambu mbiyo nabiyo nambi sambe sambe nkufumule nemboku. Kubanga toyi nza genda kucheyo no bera feria. Chogamba te wasobola kale te wafuna sendi. Nena ama geza agakula bi wasange yote wabifuna. Kubanga tugenda kucheyo kuno onya sendi zoka. Yes, yes. Ni wabula no kufuna knowledge yomo pia. Kubele exposed. Kubele exposed kumintuwe bie nja ulo. Okuja wano tosobola na kutuga manti chino chena iga yechilala. Noroza mkusika chipsi zenye. Iii, kusika chipsi capital wanko minya. Bana babe mwane, hivyo nitu nevi dola biyabutu. Obera feri ya ukuvebwe nunga wagenda kolo kuda wano kusabiliza. Obera feri ya, dasa gala mtu ye nabele feri ya. Oprese, nade njogedako nomu kutimye, nga mubuza, antikati music wa mwe. Abali ba promoting, babate baba kumiawa. Nanga batibacha respond. Ngolozacha abali ba promoting, baba jakengalo. Bali ba promoting a fake talent, chino chenko gamba. Oyo mwana simu yembi. Okay. Oyo mwana. Si muyimbi. Following je yali alina yajifuna lwaki lwa kuimba nyimba ze kugegenya. Kugegenya. Echo kye yali nogendera mu yezuli lawo. Mpola mpola ngabwa kola byali nokola. Okukutula ne bakabaka, tekikufula kabaka. Ne osobola kumuganda kabaka ntudde nawe ne nsobola kufuna omukiso kwoleza nga ku bintu wano nsasule. Singa mwana oyo bamutwala nga bamutwala mbayimbi bonaje bamukonekitinze ko golaba ina kolabo naye owai bamutwala wa spice ne bamutwala nebirala ngwendagayo kolabo jaina ne spice bwaba muyimbi ate yali yachi yali yachi gwalozo jimwa anti nkugambe si muyimbi nabo bakimanyi bulunyi ndi si muyimbi ne olokuwa bali baagala favor eri bakadama ne balimba limbo mwana bamumalido budde kate bamutadde bamutadda batuga tebacha ina budde baine bekukolebirala binji anti chocho nkugambye kwe kuku promotinga fake talent.
omuntu mugambe kitufu ndi muganda wange choyino kola kudayo bweru kukola oba kuyiyiza wabo abana ba mugambi yao nti balanza mu blaming abaji bila kushomedi yoko ba blaming ba mugamba wasidana ogenda kunziko kumyembo akadamu era bwe kijjo kubera anti nze nkubulira kino mpulira bwana mwana ba mukwata ka abantu abachamba yagwa mikono ja abantu abachamba. Mwamu manjira kuchi. Kukayimba, emogoro. Eke mogoro. Yatu kube mogoro. Inyimba mekazo maiza bulisha. Zebali ba mchazi zako aja zi interview ni. Ndaba kare medako. Akaina video itate gerekeka. Itate gerekeka. One. Omuntu ye naso bolo kuyimba. Nangin so bolo kuyimba uru yimba. Na ito tetenfura muyimbi. Okay. Wali what talent ino kugegenya. So, abana abano following egenda kubali imba nyo. Benyigina ne mu bintu bibata kola ki? Bibata sobola. Bibata sobola. Mbasaba mubere mbakakamu. Following ereme kumeza malala. Okay. Bubu yambidwa nofuna following. Ojifunye kulwecho choli nebyo byokola. No nyengeri gyobikola. Joyi bi improving amu. Okitegera bulungi. Fetwafuna following nga tuli basekadamu. Tetuchivanga muno olwalero era twakisigalamu kubanga njimanyi bwe nadda mbyo bufuzi bwe nabukire kyesuje bamanyide era teri yo muntu yanjagala lwemi wadwa kirala kijagala okugera ko ngakwe overview elieta omwana ono buli muntu abane ne chaine chikula che soro okubera no nganda kulanga bachala nenga ndi msajja omwana ne bitu byakola ku social media muwala na ene isaze za bachi za batomboy za basajja abana bamuvumye nnyo bamulangira ogenda okulya ebisiyaga bamugamba agenda fukanga bakeko n'abasigadde anti ye problem je nkugambye y'omuntu okufakinga talent okitegeera goyinza mu amagezi kikwekyo gw'oyagala weeyisenga ba star nenga tonnakola ki tonnatuukawo okitegeera kubanga ebyo abantu bwe yeeyisa abantu abikola tebasabiriza tebasika kipusi abakole linda okola okitegeera abakole byakola byakola tebaddawo okukabirira abantu nti munyambe okitegeera bakeko wekeko manya ne business gyakola wali ogimanyiko ayinza okuba talina na sente nyingi naye nga olw'okuba nti yekyo kyayagala omulabiremu nga star okitegeera so abaana bano nze mbadivisinga kubeera bakkakkamu obutabuukira nnyo nakwemeza malala kw'ebyo ebintu ebikwambadde obwambazi ekituufu ky'oli okimanyi okitegeera bulungi bangi mugenda kugwa ababa abagezi masanyukira nnyo bwe batuuka wano badde mbu akadaamu era obawulira eyavudde mu omaani agenda muwulira ngenze Saudi ngenze ku Kirina Dubai okitegeera bo bakimanyi bulungi ekinfudde kuba nti ndi plaudi kadaamu kyenkubuuza kyekino wammanga ogambe nti yajja ali waggulu omulaba ng'agudde iii ajja kugwa ddala n'okutuuka okukima amazzi ku kyalo Ogambi agenda kola ti kugwira ddala n'okutuuka kukima amazzi ku kyalo bwabate Yesu ddi wano wetuli bisha kaso mulaba nga yongera agenda kukima amazzi ku kyalo hata kati bwova ku chipu soda kuki kukima amazzi nakola bwa usigalo Uganda soso bwe bwe obwe mitwale esatu iyi bwabate Yesu ddi nakuddayo ku grounds ziri n'eche kyamfula bwe kiti che kyamfula omutawana iyi kubana era bwe yetu nulamu alaba agudde kubanga comment tafuna Omaize somanyo comments mubaya gala kumanya opinion ya bantu abantu balaba byo muwalo yo nyonyonyonyonyo bamulaba ngo mulwe bisiyaga bamulaba nga ate bali jukira nti kino twachi bagamba nawo ali kucheyo botavayo kujja wano kuzungira wano mbokola business wachi sirusiru twagala omuntu gwo bogenze bweru gendo kyusobula mbo gendo kyusobwa ngabo gendo bere wanja wulo sikuva bweru no banga tojina anja wulo na kumuntu yasiranira wano okitegeera bulungi kyovula nti tulwana nnyo bwe tulaba omuntu avudde mu society yaffe bankuba se association bwe tumulaba bw'aba agenderera okugwa tumukwateko okitegeera bulungi tumulaba bw'aba talina kasente kaddayo bweru tumukwateko atere kuba aleme kutuswaza ndi yaliko mu association yaffe fe mane team naye ate ngaali awakola bya kisirusiru okitegeera bulungi kyovula nti tufaayo nnyo okulaba nti omuntu oyo tuno nyengere je tumukwatirako ade ya kyusobula mbwe okitegeera nyeto yinza kuveri no gamatinze ndi feri yansika bukipsi wano Uganda
Urubasi galawa ni miaka esatu ebweru obojo nonende bwerere. Kutegera bulungi. Nti gwe tuwafuna mu wadde obwongo wadde mikwano. Abo bonna abantu abo singa bali baagaliza omwana oyo. Bandi muga ndi spice Diana okola business ki. Omwana muwo omulimu. Abe akuyambe ko. Omuntu yenna n'omuvubuka obo China amanya agakozesebwa. Kirizo soko ganyirwe mu manyi go. Okay. Gogi nyine gasoke gakuyambe nga tonakola bintu bitali extraordinary. Ense kuleka. Okay. Kitegede bulungi nyeye. So amalala abantu mwena mwena bakadamu. Oli ku TikTok lw'okuba ofunye following. Deka kulowooza nti oli muyimbi ojja kugwira bwerere. Otukana okutima amazzi ku kyalo. Okay. Kirizo sigale mbwakadamu abo oba oyimpuluvinge naye ng'oli mu kintu kye kimu. Okay. Okulaba nti obaako ky'oba wano. Okitegeera? Yeah. Si kuddaawo TikTok olw'okuba ofunye following nti ndi muyimbi. Wano si bayimbi bokka be badivizavinga following. Osobola okubeera ekintu ekirala. Yeah. Okitegeera bulungi. Naye buli lw'ona afakinga talent, ensi egenda kuyitako ate era ogenda kusigala ng'ogudu. Ekyo bakimugambye akitegedde bulungi nnyo ndowooza okifunye. Bwe batyo, mugambye munaga ne Calvin Kayanja n'okusonga za Brisha naye. Byogera sometimes tugenda bitukirira. Ndowooza katafunyemu ekirala eky'okwiga. Tunatandikira omulimu ogenda komeye bulungi.